Omani kansala tonyongera tomunyongera obutambi bwa kansala nkugambye tonyongera kozesa abulabi bangambye bugambye omani tonyongera mu mazima ga Katonda ebibadde wabakola analysis ku butambi muzikola naye ono tonyongera ono yayitirawo ku Cardia National Unity Platform era bwatunawangula obwa Women Kansala naye kansala ki oba yabadde yebaza abawagizi basapota ba gwe ekintu kibulamu tekyanyumye tekyanyumye ndo kibulamuko tekyanyumye ge mazima kansala wa National Unity Platform ebintu naye muntu mu musaasire kansala muntu kirabe kibbebi bambika nnyabo kalabikira ddala naye okusinzira ku balabye obutambi bwa kansala ono bagamba obutambi bafunidde ddala obuwera obuna bwakamu kali mu seconds 21 akalala ne kabira mu seconds 9 akalala kali mu seconds 34 akalala ne kabira mu seconds 28 kakati oluvannyuma lw'okulaba obutambi bwa kansala nze kye bangambye SMX katwongera abireke taddamu abireke taddamu in fact abantu ne batandika okwebuuza ani abumusa ye kansala okusinza ku report zenfunye mu muganda wa George Bush kozi George Bush ate weri mu America ate kati onabeera ate muganda we oba ngambe fani we endooza mbufani wa George ate naye kisoboka okubeera ng'omuntu fani naye kansala batugambye mbune bireke totwongera